Hallelujah, hallelujah. Erinnya Mukama waffe Yesu yeebazibwe, baana ba Katonda. Mukama mulungi ekiseera kyonna, era ekiseera kyonna Mukama asigala mwesigwa. Namuli mbeera yonna newaakubadde nga waliwo ebikusoomooza, Mukama ye agamba nti awaawo nze wenkwagala. Hallelujah. Mukama mu mbeera yonna ye asigala kubanga abeera amanyi ti newaakubadde nembeera weeri naye alina akaseera katuufu aba creatinga bujulize. Hallelujah. Nze byembeera ensanyusa nnyo. Tugenda tukyasoma Bible zaffe, tuli mu Kuva 9 mwe tugenda okugenda. Hallelujah. Twakoma okulaba nga Mukama ng'asindise enswera, ebikulukulu by'enswera ne bijja mu nsi y'Emisiri. Yesu yeebazibwe. Mu nyumba zaabwe zonna ne ku bitanda byabwe byonna ne wajjula. Yesu yeebazibwe. Enswera naye nga Musa Falaawo nayegayirira Musa ne Aaron n'amugamba kwegayiridde leka bajje ogera ne Mukama ajjawo ebikulukulu by'enswera, kale nange naata abantu bagende bamuweereze. Hallelujah. Bamwereyo saddaaka. Naye babye tugamba nti Falaawo Mukama n'akakanyaza omutima gwa Falaawo era Mukama era ne batabaleka nga Mukama bwe yagamba. Hallelujah. Awo no we tugenda okutandikira ne tusooke twewunge mu maaso ga Katonda n'oluvannyuma tweyongereyo. Mukama oli Katonda omwesigwa, oli Katonda omw'amaanyi, oli Katonda obuyinza, ogulumizibwe Katonda waffe mukwano. Mukama obadde Katonda omulungi okuva gye bwakeeredde paka ssaawa zino. Weebale Katonda ku lw'obulamu bwaffe, weebale Mukama ku lw'obukuumi, weebale Mukama ku lw'obugabirizi, weebale Katonda gwe atuwadde ekisa. Tukwebaza Mukama ku lw'obulungi bwo, tukwebaza Mukama ku lw'omukwano gw'olina eri abaana b'abantu. Weebale Katonda gwe atwagala, mukwano gwange Katonda wange. Nga tugenda Mukama Taata okusoma Bible zaffe, Mukama nvaawule kulabisibwe, kyangu oyogere n'abatukuvu bo. Mukama leka tuleme kuwulira buwulizi ng'abasoma amawulire, wabula Mukama tubiganyulwemu, tubikwate mu mitima gyaffe era tubitambuliremu, tubikole era tubifaanane. Byonna mbisabye mpita mu linnya lya Yesu Omwana Katonda omulamu. Amiina era amiina. Mukama bampeere nnyo omukisa, tweyongereyo. Wano ne wookya. Okuva 9 oba Exodus 9 we tugenda otandikira. Hallelujah. Agamba wati, Mukama n'alyoka agamba Musa nti yingira eri Falaawo omugambe nti bw'atyo bw'ayogera Mukama Katonda w'Abaebbulaniya nti baleke abantu bange bampeereze. Olwokubiri, kubanga bw'onoogaana okubaleka n'oyongera okubakwata, laba omukono gwa Mukama guli ku magana go agali mu ttale, ku mbalaasi, ku ndogoyi, ku ŋŋamira, ku nte ne ku ndiga. Sotoka omuzibu ennyo. Olwokuna, era Mukama alyawula amagana g'Abayisirayiri n'amagana g'Emisiri, so tewalifa n'emu mu ago ag'abaana ba Isirayiri gonna. Olwokutaano, Mukama n'assaawo ekiseera kye yayagala, n'ayogera nti jjo Mukama bw'alikola ekyo mu nsi. Olw'omukaaga, Mukama n'akola kiri bwe bw'atya. Amagana gonna ag'Emisiri ne gafa, naye mu magana g'abaana ba Isirayiri tewaafa n'erimu. Olw'omusanvu, Falaawo n'atuma, laba mu magana g'Abayisirayiri tewaali newankubadde n'erimu efudde. Naye Falaawo omutima gwe ne gukakanyala, n'atabaleka abantu. Olw'omunaana, agamba bw'ati, Mukama n'agamba Musa ne Alooni nti mwetwalire embatu ez'evvu ery'omu kyoto. Musa alirimansira waggulu mu maaso ga Falaawo, era liriba enfuufu ku nsi yonna ey'Emisiri. Liriba ejjute eriyulika mu mabwa
ku muntu ne ku nsolo mu nsi yonna ey'Emisiri. Olw'ekkumi, ne batwala evvu ery'omu kyoto ne balibaamirira mu maaso ga Falaawo, ne liba ejjute eriyulika mu mabwa ku muntu ne ku nsolo. 11. Abasawo ne batayinza kuyimirira mu maaso ga Musa ku lw'amayute, kubanga amayute gaali ku basawo ne ku Bamisiri bonna. 12. Mukama n'akakanyaza omutima gwa Falaawo n'atabawulira nga Mukama bwe yagamba. Mukama nga bwe yagamba Musa. Olw'okumi. Mukama n'agamba Musa nti ogolokoka enkya mu makya n'oyimirira mu maaso ga Falaawo n'omugamba nti bw'atyo bw'ayogera Mukama Katonda w'Abaebbulaniya nti leka abantu bange bampeereze. 14. Kubanga omulundi guno naakuleetera ebibonoobono byange byonna, omutima gwo n'abaddu bo n'abantu bo olyoke omanye nga tewali mu nsi yonna afaanana nga nze. 15. Kubanga kaakano nandigolodde omukono gwange nandikukubye gwe n'abantu bo ne kawumpuli wandizikiridde mu nsi. Naye ddala mazima kyenvudde nkuyimiriza okukulaga amaanyi gange gwe era n'erinnya lyange okubuulirwa mu nsi zonna. 17. Okutuusa kaakano weegulumizizza ku bantu bange obutabaleka. Laba jjo nga mu kiseera kino ndizonyesa omuzira omuzito ennyo ogutalabikanga mu nsi y'Emisiri. Kasookedde esooka okubaawo okutuusa kaakano. 19. Kale kaakano tuma oyanguye okuyingiza amagana go ne byonna by'olina mu ttale. Buli muntu n'ensolo abanaalabika mu ttale abataaletebwe mu nnyumba omuzira gulibakuba balifa. 20. Eyatya ekigambo kya Mukama mu baddu ba Falaawo n'abaddusizza abaddu be n'amagana ge mu nnyumba. Atakitya ekigambo kya Mukama n'abaleka abaddu be n'amagana ge mu ttale. 22. Mukama n'agamba Musa nti golola omukono gwo eri eggulu, omuzira gubeere mu nsi yonna ey'Emisiri, ku muntu ne ku nsolo ne ku muddo gwonna ogw'omu nsuku mu nsi yonna ey'Emisiri. 23. Musa n'agolola omukono gwe eri eggulu, Mukama n'aleeta okubwatuka n'omuzira, omuliro ne gukka ku nsi. Mukama n'atonnyesa omuzira ku nsi y'Emisiri. 24. Awo ne waba omuzira n'omuliro ne gwaka wakati w'omuzira n'omuzira omuzito ennyo ogutabangawo mu nsi yonna ey'Emisiri kasookedde ebeera eggwanga. 25.
omuzira ne gukuba mu nsi yonna ey'e Misiri, buli ekyali mu ttale, omuntu era n'ensolo. Omuzira ne gukuba buli muddo ogw'omu nsuku, ne gumenya buli muti ogwali mu nsuku. 26. Mu nsi ey'e Goseni yokka mwe baali abaana ba Isirayiri, mwe mutaali muzira. 27. Falaawo n'atuma n'ayita Musa ne Alooni n'abagamba nti, nyonoonye omulundi guno. Mukama ye mutuukirivu, nange n'abantu bange tuli babi. 28. Musabe Mukama, kubanga okubwatuka kw'amaanyi n'omuzira bimaze. Nange ndibaleka baleme okulwawo nate. 29. Musa n'amugamba nti, bwe ndimala okuva mu kibuga ne ndyoka mwanjululiza Mukama ebintu byange, okubwatuka kuliggwaawo, so tewalibeera muzira nate. Olyoke omanye ng'ensi ya Mukama. 30. Naye ggwe n'abaddu bo mmanyi nga temulitya kaakano Mukama Katonda. 31. Obugoogwa ne Seyiri ne bikubibwa, kubanga Seyiri yali etunula okulaba, n'obugoogwa bwali busansudde. Naye eŋŋano ne ku Meseri tebyakubibwa, kubanga byali nga tebinnamera. Musa n'ava mu kibuga eri Falaawo n'ayanjululiza Mukama ebintu bye, okubwatuka n'omuzira ne biggwaawo, so enkuba n'etetonya ku nsi. 34. Falaawo bwe yalaba ng'enkuba n'omuzira n'okubwatuka nga biweddewo, ne yeeyongera okwonoona, n'akakanyaza omutima gwe, ye n'abaddu be. Falaawo omutima gwe ne gukakanyala, n'atabaleka abaana ba Isirayiri nga bwe yayogerera Mukama mu Musa. Haleluya! Tukomaawo, tukomye nga Mukama nga ne lwakubadde nga ajjeewo omuzira. Haleluya! Naye era nga Falaawo yasigala omutima gwe gukakanyadde, ne lwakubadde ng'ebintu byafa, naye era omutima gwe gwakakanyala, n'atabaleka abaana ba Isirayiri. Haleluya! Awo nno wetukomye, n'atandikirawo omulundi oguddako. Mukama bampeerenye omukisa. Shalom, shalom. Hey! Katuuyo. Ono wooca. Naye Mukama mulungi.